abakolera ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale ku source of the Nile ejjinja balabye Katemba atali musasulire omulamuzi wa kkooti ensukulumu yawummula Professor George Kanyeihamba bw'alumbye Agatha Kanyeihamba ng'ayagala ave mu bizinensi ey'ebbala gy'agamba nti yagiddiza. She's running this illegally because she shouldn't be competing with this place because she's a shareholder. Now, how don't you ask? How have you suddenly left your little kiosk and now you are running certain enterprises? Professor Kanyeihamba atuuse n'atandika okunenya abakulira mu kifo kino obutamubuulira nti Agatha yazzeemu okugulawo ng'ate ensonga tezinnagwa. Omukyalo oyo tumuyita mu meetings tajja za shareholders. Yajja n'ateekako akantu kano. Bye yakateekako ne tumugaana. Ne tugamba baalooyabwe nabo abamanyi ba Max. Ne bamugamba tuyinza kukola business ate oli shareholder ne company. Ekyo tekiba mu mateeka. Ategeeza nti Agatha batandika ne business nga eyitibwa Sort Enterprises Limited nga balina emigabo. Wabula Agatha alina 2.5 ng'ate Professor alinako 7.5. Shareholders ba company eyo nze mutabani wange amuyita Joel n'omukyalo okuva omulaba waliwo n'omukyalo omulaba ali nga bamuyita Paulina naye Paulina yanguza shares ezo nineza mutabani wange twetusingayo tulina shares ezisingayo onalinayo shares 2.5 zo. Agatha mukwenyonyola ku yeegayi Professor Kanyeihamba nga batamumanyi era nti yeraze ng'omulambuzi wabula natandika okumusiirasiira bakole kampuni eddukanya ebbaala. Omwami oyo yajja ku makya ne mukwano gwe we bayita Pauline Ofo nga baze nga batuwazi okulambula kifo baja n'ekyayi waabwe ne bansaba nti tukusaba tutuule wali tunywe kyayi waffe ne mbakkiriza ne mugamba mutuulaawo munywe kyayi waffe. Ekifo nakiwebwa na jinja munisipo kansa. Ayogeredde Professor Bisongo mugaba ayagala okumubba bizinensi ye. Nze tamanyi ngeri gye nafunamu ekifo ekyo. I really suffered. So n'olwekyo ayinza te kugamba ngu share zitwinkanye. Atademo 25. I'm a founder of the business. I have been there for a long time. Katobanga bagenda kuyingira mu business yange. Kanyeihamba ategeeza nga poliisi bwetamuyambye ng'ayiganyizibwa. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.